الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال ابن قيم الجوزي رحمه الله إن الدور الجنة تبنى بالذكر فإذا توقف الذكر توقف البناء توزو اجتبا جل جلاله وشتود وبوانغازي تمسبا انتلاز فزنو ازتكمو مكسا بتواتوزيمو ابيو بتونو تونو tubenga tubisamu nkola umusomo gwa fugula lyo gnatanika ne bigambo byo mumanya aitwa Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayh msajja musiriya ava mu kibuga kyaita Damascus myaka ngalu lunana buchafa omukuba manya bamanya nnyo abatutumufu mu umma ya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama era yalikawo emikululo mu umma muno emikululo gye yalika bye bitabo byatuwandiikira ebikyagenda mu maaso na kati nga bigasa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yagamba nti inna dawrul janna tubuna bidhikir eri mu janayo gyokolerera wali abakuzimbira waliyo abazimbibo ngogwabwe bali mukuzimbira janayo monobera niyo kufuna byonna byebetaaga mu kuzimba zikirizo zokola naga nti mazima ddala emyaliro gy'omujjana gizimbibwa na zikirizo buli woyimiriza okukola zikiri n'abazimba nga bayimiriza inna dawru ljanna tubuna bidhikir emyaliro gy'ennyumba yo mugenda okubeera mu jjana buli woyogera adhkar buli woyita zikiri ku lulimirwo babafuna eri ku site bafuna matiriyo bulooka zibawe ziri seminti waali musenyu amazzi nga bwe bimanyi we byetaagisa bwe kubulako kimu tebazimba naye buli woyimiriza olulimirwo ne ludda mu birala ba tebalina byakozesa era tebazimba kunyumya mupiira abo baba tebazimba politics baba tebazimba economy good day katukoze tutya baba tebazimba olwo nno yali ayigiriza ummeeno okuyitiriza ennyo okuba nti olulimirwo tirugwako bigambo subhanallah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul hamdu wa huwa ala kulli shayin kadir okuba nti olubeerera tirugwako bigambo byani byakutenda Allah tabaraka wa taala gyokumya okubanga olulimi luliko ebigambo neri ejana babagenda mu maaso n'okuzimbira Ibn Qayyim al-Jawzi bwatyo ye bwe yategeera eddiini eno aya ziga nti ya ayuha alladhina amanu wadhkuru llaha dhikran kathira abange mu abakkiriza mutendereze Allah olutendereza nga lungi bwetugamba kwe twogera ku dhikiri tuba tuyingizamu n'okusoma Quran al-Karim tuba tuyingizamu n'edduwa ezisomebwa mu bifo by'enjawulo eneeyingira wano eneefulumayo eneegenda ene eneegenda eri eno yakwebaka eno yakuzuukuka nazo ziba ziyingira omu mu mulyango gweta adhikiri baabun fi ahkaami li'aani omulama gwaffe ogwolwaleero baabun fi ahkaami al-li'aani omulyango ogunyonyola amateeka ag'okukolimiragana okukolimiragana kuno ketwogerako okukkirizibwa mujjukira nti mu sheriya tukkiriza kukolimiragana na munno ntutimiire wano twekolimire oba oganye waliwo abantu abamu obunankani bafunye obutakkanya ne munne tugenda kwekolimira Allah ajja kulaga amazima nti twekolimire kale ekikolimo kyoyogerako tokimanyi munnange allaana attarudu min arrahma
ekikoli mukitegeeza kugobebwa mu kusaasira kwa Allah tabaraka wa taala. Kibala shaitan iblis maluun, yakolimirwa. Amakulu lwobanga olika ekikolimu tebaayo mukisa gwa kusonyiyibwa, ofundako ne gadabu ne adhabu ne jahannama, abo bakyaliwo ku mikisa ne laana. Ekikolimu togezanga nozanyira ku kikolimu, mufunye obutakkaanya awo oba bya ssente zabuze etemanyi 18 azitutte mbu tukolimirangane. Ekikolimo kitegeeza kugobebwa mu kusaasira kw'ekitiibwa Allah tabaraka wataala, teri mukisa gudda. Saate ebisigadde ng'obusungu ghadab, nga adhabu, ebibonerezo, waliwo ku mikisa gya istigifar ne tauba. Kati ebirala byonna byonna eddiini yaffe ey'obuisiraamu etugaana okukolimiragana mu byo, netukkirizayo okukolimiragana mu bafumbo. Ekyo nno kiraga obukulu bw'obufumbo. Bulabanga ebintu ebimu nga biri haramu ewalla ng'ate waliwo babikkiriza nti awo kale awo bikkiriziddwa, kiba kitegeeza nti ate awo wankizo, kubanga abafumbo ababiri bakkirizibwa bombi okwekulimira. Ono nawe mukulimira nuli nakulimira ono. Ogwo omulyango gukola ku bafumbo bokka ddi? Abafumbo batuukira ku levo eyokuba nti bakolimiraŋŋana kiri mu mulyango gumu gwokka, azina butambuze. Azina mu butambuze. Mu butambuze bwokka abafumbo sharia wabera akawaayiro ne beekolimiraŋŋana ewalla tewali. Oba kuliko omukuba mubbi, oba kuliko anywa enjaga, kuliko anywa omwenge, kuliko agenda mu nsaasi omushiriku, ewakkirizibwa okuba nti mukolimiraŋŋana mulyango gumu singa tusangako omu ku babiri nga mutambuze. Tekikoma kubanga tumusanze omu ku babiri nga mutambuze wabula neyeegaana ng'omulala alina obujulizi. Jukira nti omulyango gw'obutambuze sala kubiyita bwenzi kubanga tekinyuma nnyo. Na eri gye batendekera abawalimu waliwo ebigambo byagaana okukozesa ennyo mu bantu ng'ebikolwa by'abasajja abagenda eri basajja bannaabwe. Tukisaana kukiddingana nnyo ngaye bakyogerane mu Luganda, si kirungi, kyesiitaza abantu. Naye guno okiddingana emirundi nga musanvu banne bakiyita nsikyogera mu kamwa, tekiraga buyigirize na mpisa mu kamwa. Ate olaba n'ekino bakigaanye. Waliwo ebirala bingi nnyo byoyinza okukozesa abantu ne bategera by'otegeeza, ate ne basigala nga tebafunye kwesiitala. Obutambuze bwo bwonna wamu bwasibwako nnatti nnyingi. Tokkirizibwa kugamba munno nti oyo mulaba oyo nti atambula nnyo mu mununifu taisa sigati, okuggyako ng'olina abajulizi bana. Bwoba tolina abajulizi bana tokkirizibwa kisiinyaako wadde olina obujulizi. Osobola okuba ng'olina obuki? Obujulizi wamusanga kukuuma bitiibwa by'abantu. Singa kyateebwa bwe kityo mu mbeera efaanagana bwe etyo, abantu singa abasinga tebalina bitiibwa. Agamu ku mazambi agasinga okugwibwamu ennyo mu nsi muno lye zambi eryo ery'obutambuze, naye Allah abikkirira bubikkirizi ne tugendera awo. Tusigaze ku mikwano, tusigaze ku bufumbo. Ninamala tubikkula bw'ati n'abikkula edduniya, oyinza okudduka, oyinza okukola ki? Ogenda okuteeka omutwe nti bannange ensi yaggwayo dda bw'eti. Allah tabaraka wa taala abikkirira abantu bangi mu mbeera efaanagana bw'etyo. Kati olw'okuba nti embeera eno ezambi ino lyasibibwa nnyo nnyo ne linyuunyuulwa
jukira nti ate bano bafumbo kati oŋŋambye sindeeta abajulizi banasi balina nze oweeka namusanze kati mbajjewa ne bamuteerawo obufulumiro obulala ne bateekawo pulaani b ku musajja oyo oba omukyalo oyo nti bo abafumbo singa omu ku babiri asanga munne mu bikolwa ebyobuseegu obukaba yisujja kumusaba abajulizi bana kubanga ne walla nogamba mukwano ogoba muliraano aba omuntu yenna owa bulijjo tokiti mutambuze nga tulina bujulizi tukuba kiboko 8 ati tuddeyo nakuggibwako mawulire tikikuggyako bujulizi naye kati ono jjukira basula ku kitanda kimu banaabeerayo batya ono omulaba bulabi ku mulima awo nemusiŋŋanya nakkirira n'oyambuka nemuddeeka buli omunadda gyasula bano bali bameka basula ku kitanda kimu balina obulamu balina okuwangala nga bugenda mu maaso tojja musabajulizi bana talinawo jjajja kubajja kubanga ate era mu shariya tokkirizibwa kusanga musiraamu munno ali mu bikolwa ebyobwononefu n'odduka okimi bannumba bwebajje babeera abajulizi ye kubakima ne bo badde nabo gwe n'olengera bwoti mu ddirisa n'obalaba bano nga tebalabye tebakoonako owai lengera mujimulabe kasimu lengera kasimu tekikkirizibwa era abajulizi abo abaana okuba abaana buli omwalina kubanga yalabye accident alinagwako n'atunula bwati n'alaba n'oli n'omulala n'omulala so si kutemya ku balala kubanga olina okukuma ekitiibwa ky'omusiraamu musiraamu alina ekitiibwa kye kirina okukuumwa tituganyi wadde agudde mu zambi musiraamu wa kitiibwa yenno ate kakutanda naafa ate asukka ekitiibwa addayo okulabwako bwafa ekitiibwa kikubisaamu tayimuzitu bafamire ye ate si bonna bobulaba oku lusegere nnyo ebajja omulaba abalala mubeere eri mukidaala tujja kubasanga eyo nga tuzze okusaalira tamala gatunulwako kati nam faina alizzata lillahi walirasulihi walimuminin kitiibwa kya allah tabaraka wataala nomubaka n'abakkiriza tokkirizibwa kutemya ku munno ajja alabe nga boolengedde munna ali mu buseegu mu bukaba alina waali ali mu bwononefu naye wano mu bufumbo bwe kiba nga kibaddewo otusaba allah fena tunyweze kubanga kigezo kyamaanyi olukiswa ayogerwako mu ggwanga erya saudi arabia ono yali sheikhi nga asoma naye nga asoma kuba mulamuzi wa kooti nam sheikhi asoma musajja mukulu mufumbo alina empapulapapula pepa zamaliriza asobole okufuuka omulamuzi mu nsi eziramula amateeka g'obusiraamu avuga emoroka ye atuuka ewaka asangayo emoroka endala mu parking tagimanyi ayingira mu nyumba asangamu omwami omulala nga alina omukyala we nabasanga omwami apakusepakuse gwe basanze ayambadde awo engoye apakusepakuse namugamba nsonyiwa ya akhi nsonyiwa ngaoyaga nti astafirullah allahuma stur auratana allahuma stur auratana nga yesitaga afuluza era nga basaba allah tabaraka wataala abuke obumogo bwaffe namuga yitawo gende oluggi luggule fuluma naye amugamba okuyitawo nga waali wali oluggi namugamba nkutya oba oyagala mpitaawo vaawo dde ebbali naavaawo nafuruma nagenda nakukate mulokaye nagenda obufumbo ne bukoma sheikh namaliriza emisomo gye nafuuka mulamuzi ne bajja bamukuba transifa nga bwe banakujja wano nti badde mulamuzi wawano nti kati genda aluwa naye nga wayisa emyaka nga 10 mu kooti ebaleeta omuntu omusajja yasse musajja munne gwe musango gwe bamuleetera kati aba ali mu kooti amubuuza nti lwaki wasse munno
tamujukira nga yoli namugasibwa omulamuzi kankubuulire ne bwobeera ggwe toyinza kusanga musajja nga ayine mukyala ono tamutta ekyanzisiza omusajja oyo namusanzira omukyala wange sheikh omulamuzi naga nti astaghfirullah allahumma asturu awratana allahumma asturu awratana neyesagafuruza naga nti allah tukusaba obikko obumogo bwaffe kati oli najjukira nga ebigambo ebyo abiwulirako naye omulundi gumu ku muntu omu kumuki namujjukira namugamba nti kakati sevo olabye muntu kubasasula onzijukidde namugamba nti nkujjukidde nze nakkola ki nti wanviira nonzigulira n'oluggi noŋampitewo ŋŋende naye nga awo waliwo emyaka 10 awo wakati wakiri nekino esooka allah akoze eki akusasudde watusanga mu bufumbo bwaffe n'obuyiwa mukazi wange n'agenda nange nenoonya byange nenfuna omulala kati allah akusasudde ate wasse n'omuntu gwe walemeddwa okugumiikiriza namugamba nti kati nkulamule ntya ngwe bootunula bwoti ebbanga lyolabidde amateeka gaffe aga Quran namugamba nti ekaayo banzite gwe nga wagumiikiriza nawe oli musajja era kyali kikuluma naga nti ekooti eggaddwawo omusango guwedde ekooti ekoze ki eggaddwawo omusango gukomyawo era ne bamutwala attaarikhu yuidu nafsahu ebyafaayo olubeerera bibeera byeddamu tewooza nti bikomyawo biwedde bigenzi nga bwe yabikola banne era ne babimuddiza yagenda okuva ku mulimu nga waka waliwo omwami omulala yamutema butemi ne bamuteekayo mu kkomera ne bamutwala mu kkooti ne gumusingirayo ne bamutwala ku kalabba kati embeera nonzibu omukyala oba omu ku bafumba okusanga munne mu bikolwa ebyobwenzi naddala nga mwami kizitowa nnyo nga mwami yasanze omukyala tekiyinza kuzitowa nzitowa yeemu nga omukyala yasanze omwami lwaki kubanga nti ye omwami yakkirizibwa okuba n'abakyala basukka mu omu tulifena omwami yakkirizibwa okuba n'abakyala basukka muki sigambye nti si zambi zambi gonna mazambi naye mundabiika yabyo byombiriri nga omwami asanze mukyala we kiba kibi kiraba kirabika nnyo bubi nnyo okusingako ne wali kirabika bubi n'ebisinga na buki kubanga ye omwami yakkirizibwa okuwa owa abakyala abasukka muomu nam gonna mazambi gasinga na buki busiŋŋanyi kati olwokuba nti embeera eddaka we banzibu yagumiikiriza nti baddeyo mu buliri babiri basule omwo onawe munne ebyokulya n'ebyokwambala nga yamusanze mu mbeera eri ate talina abajulizi tajja kubaako kyanyega allah kwe kuteerawo etteeka eddala erya lian okukolimiraŋŋana kakati waliwo okuba nti obuli mu ŋŋambo owulira ŋŋambo mukyalawo nti waliwo omulenzi avuga booda bwati ne bwati nti bali mu mbeera nzibu nnyo naye noonyereza akolabe awo si we tugamba nti awo genda mutandika okukolimiraŋŋana ezo ŋŋambo ezo nki bigambo by'abantu ne wabawo okuba nti waliwo sayini ze walabiddeko bazita qara'in eri waffe mu byalo gye twakulira nga taata asobola okujja nabyo emikululo gy'eggaali ate ono yabadde ani ono mu byalo waliwo byasobola okumanyirako nti waliwo yazzeeko wano omwami alina byasobola okulabirako kyesimanyi ba mu kampala mwekiri mu kibuga mu mirembe gyamwe gino simanyi naye emyaka giri taata baffe bajjajja baffe mu byalo eyo nga bingi kwasobola okukola ki okulabira nti wano watekeddwa okubanga waliwo yazze
Bwana mugandi ati anko gunde yazze tatatu mutowe jini kali. Ninga watali kunnyonnyola nnyo wagwanga obusamba tuko. Eye gali yabadde yani. Nam? E gali eje mipira ekyo. Ani oyo yadaziwa. Kati ebibyo nnati tubitwala. Sinzi ngendo kudde waka walu byenda babigatto gatto byomusajja ayeka yadde omusajja waka sitegera bulungi kigenda maaso ateekeddwa kusangira ddala embeera eri yennyini ey'obukaba eyo gyalina okusanga ne baddirizaamu ne kunnatti kubanga amateeka gaffe ag'obusiraamu gadde gakyagaanira ddala tekinologi ekoti y'obusiraamu tekinologi tena musembeza mu kooti nti nateze kamera ewako giraba yiino gyenasanze naddala mu misango gyonna nga girimu okuyiwa omusaayi kubanga tuyinza okutta omusiraamu nga tumute voluman buli azaamaanyi kubanga ebya kamera byonna ebya vidiyo basobola obbizannya nibakwambaza engoye oli mu kibira olwanagana n'abaveyitinaamu naye nga tolina nekimu kyomanyi musajja watu nibakwambaza engoye za tayikondo nga yegwe kennyini n'obuwanvu n'obutini ngozenya tayikondo okuba balakisi namba mu tayikondo nibakifulumya wali yennyini nga teyazaga nti si yegwe kati nga ekkooti y'obusiraamu erirayinga ku ebyo tekinologi bakyamuganyi olwenye kuba nti ekisoka ensi ejjuddemu obulyake n'obulimba n'obufuusa nebino ebifaananyi bino nti nzinamu kuba ebifaananyi bibino ebya sinaapu bino still photos kubanga nabyo babikuba nga olina byokola naye nga tobikolangako nabyo situbitwala ate mwana watu ekkooti yaffe ey'obuisiraamu esobola okutwala ebintu by'ekinnansi n'ebiramuzisa okusinga okutwala tekinologiya ekyokulabirako alqafa omugenzi sheikh abdul hakimu sekimpi yangamba nti alqafa mu luganda bamuyita omusomi w'ebinkumu atya abantu abo bagenda bakula mu myaka naddala bamaama abamu si bonna olwa abamu we bakula ng'asobola okutunula engalo zino n'amanya nti ono omwana si wa famire yaffe ati mwana watu oyo mu kkooti ya shariya akolayo natunulira ebigere nagamba nti ono mwana waffe ebyo ebigere byajajjawo egundi ebyo bamuyita alqafa mulwarab musomi wa biki tunulira ebiseera bino ngeri gyebisalawo ebiti mu ngalo n'enjala zino n'amanya n'ebigere biri wansi eri ewali nnya n'obugere obutini usama bunu zaid radiallahu anhu arda binywera sabalwanyi nekitaawe muzeyi zaidi zaidi radiallahu anhu sahaba mukulu mukyala we mweru maama mweru bazala omwana muddugavu omwana muki muddugavu usama nagaye zaidi nagaye rabbi kino kiki tuliko wano nagende wa mukama waffe sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya rasulallah wulida liya ghulamun aswad banzalidde omwana omulenzi naye muddugavu jazze okuloopa mukama we kennyini amumanyi nti zaidi mweru n'omukyala muki mweru omuddugavu nno buli obwa bulaaka bwenyini bwe bwe sudaani buli bakubuna obwamu obubuzaabuza bwe yakiteekawo bwati mukama waffe n'amutunuulira bwati sallallahu alaihi wasallama n'asiriikirira nga bwomanyi ya rasulallah ensonga ensobedde mukazi akubyewo omwana muddugavu nabye asirise kati mukwongerako ebigambo bino ebirala byeyayongerako n'amuwa ansa ewaka waliwo omuvubuka muddugavu muddu yalabirira engamiya zaffe ewaka waliwo muki
tuno mukozi muddugavu mvubuka aliyawo tuwangala naye alunda ngamia kati mu bigambo binatenda bimuyasi munalaba mu ansa nuga nti mulunda ngamia wakanti ye zakalachi chakala nyingi ze bitange njerwe nzirugavu nambuza nti njerwe nzo kuzala nzirugavu nti atebe jijewa nga yongere rwakezala njeru jinayo njao sanga eyo jezive eyo mulaini eyo jitamanje zitwazigula kuliko bajjaja baza bali nga bakale eyo nga jasise namugago bajjaja obonna emabiganga chikumu atano bamanyi bali bafanana bajjaja ba mukazi wo bamanyi emabegeri internet tiwandibanga mwalimu omuddugavu ngo mwana jazigosechi bas mutima ne gutebenkera tiyadde yokongera ko kigambo nechi nadde kana abusa bebiwe oyoyi Usama bin Zayd yali musajja muddugavu kagongolo radiyallahu anhum jamia wa arda nabina mwagala nnyo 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 sallallahu alayhi wa sallama namufunira n'omukazi nawasa namwo amekamanda bwa umma weyafira nga yakulira amajega umma okuva kwa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu mpaka iliyo naba Bakhari libo nanga imkama wabo ku miaka 19 atenga nirangi ekyuse nga nirangi indala akulira basinia abalwa na dentalo nga tannazaalibwa ebadi libaliye Uhudi baliyo bawarabu balangi eri ne babumuwa ani abumuwa sallallahu alaihi wasallam naye nga nabita nafa bali mu safari wano wenjagala ewali ekyokuyiga Zaidi yatambula ne mutabani we Usama sizoni yali ya bunyogovumu ni watu ko kwibaka Nabi sallallahu alaihi wasallam ngai ne swalazi za sali za sunna abaliranye ekikunta kyete kimala ngiri ya safari bo bimanyi omvubuka yasine kitawe ne bebike ekikunta ne basalawe bigire bisigale bwiru babike walala yonna eshuru shebali musi kyabwe bali safari ngabo mizo kwa mulikala mujeyo Nabi abamaze okusala ali kwa zikali ne wajaka saja akakadde ako ku kitundu gye bali katambula nkamubuuza kuje bali mukuru kale sebo namwe mujye bale nikamugamba nti bano balaba bana abe base te bafanagana umu yazala munne nese simanye bono omuntu gavu yazala omweru bo muri yazala omuntu gavu nengo mu muntu gavu mu mweru atishala ina face niya ganti omu atekedo kwa yazala chi laala hathihi al-aqdam baaduha min baad ebigere bino byola byava mu binabyo bina we bivo obono yava mu ono bono nenga eka mu family ya Zaidi nga bomanyi ba sister baffe bali bamuva mu dda mukazi azala bane bali gose olera uzala bizalire twenza tulimu na magezi guba kuba mulembe guno bali gende bamuteeka muki mukachupa omukyala azadde omwana webbali gubula byakoddala n'amaaso gwengo gyositula naye kasisa mukamafya biyingiramu namuga nti aa kisoboka okuba nga mukyala wo gyava waliyo bajjajja aba baddugava eyo oba gwe kennyini kijagaddemu ono kyekiriwa obujulizi sharia ey'obuyisiraamu esobola okutwala obujulizi obwaffe obulirokolo nereka obwa tekinologi era babaayo abakyala abamu bakuze mu myaka nga bamanyi okusoma ebinkumu n'ayogera omwana nti waffe oba si waffe bamutwala singa tubanga tumumanyi omukyala nti ayogera mazima kubanga ate waliwo baagala okuleeta obutabanguko naye alian okukola emiragana wetuukira okubanga tugenda kukola emiragana kukola ku bafumbo bokka mu zambi limu lyokka ery'obuseegu ate watekeddwa okubanga waliwo obujulizi obwenkukunala si byambu bagamba kigambibwa nawulidde bannafiki nga bwemanyi ne bagamba nti waliwo n'embeera endala nga okusanga omwami afuma mu nnyumba yo amanyikiddwa nti mukaba muzibu ku kyalo naye nga n'embeera zalimu alimu kutereza ngoye ze siba zasika zipo atereza emisipi na
ngali mumbeera nzibu yakwetereza ngoyi naye nga manyikiddwa mwononefu ku kyalo. Ako nako tuyinza okugenda mu leano okukola emiragana, okukola emiragana kukola ng'omwagaanyi nti nzisenansangako mu buseegu. Okukola emiragana kukola omwagaanyi gwe bagamba tukusanze singa kkiriza ate twali tugenda mu eyo plan, tugenda ku pulaani endala. Tuli fena kati wulira nembaga, singa omuntu yenna omufumbo asanga munne mu butambuze bino wammanga bino bitunuli ekisooka akkirizibwa omusonyiwa. Omu ku babiri mbafumba sanze munne ng'ali mu buseegu mu butambuze akkirizibwa omusonyiwa. Naye waba musonyi tekitegeeza nti newa Allah ezzambi likoze eki, ewa Allah liba gye liri. Akkirizibwa omusonyiwa kubanga lwasalawo tugende mu mateeka obufumbo bugenda kukomaawo tubaawule, ate oluusi obufumbo bwaffe tulina amasalaha mangi. Oluusi abaana bakyali bato, obebi akakulu ennyo ka mwaka gumu kitundu waliwo obulala bubiri awo, waliwo akamuddako olwo n'akali mu lubuto, sibwe bulala sibwe busatu. Kati obuuza bano bonna abaana bandikire wano bakole nti nam abamu amasalaha ga sente nkyala yayina ennusu ate kati mugobe nja kweyaguza lujja wano. Abamu n'amasalaha malala famiri mwava nzito mwetaaga olwo abami nga bo bazi ba misango tebava mu makomera. Kati olwabira n'omukyala ngoyo nga famiri mwava nzito bajja kumujjayo. Amakulu akkirizibwa omusonyiwa nga tunulidde amasalaha okulongoosa okuliwo wakati we naye. Naye bwabanga osazeewo okumusonyiwa khalas oba okoze eki, oba osonyiye tokizza. Mu myezi esatu nakakusonyiwa wano obwenzi ate kati tutandika kummanyiira. Myezi esatu tojjukira kyona kufyo wakola wano era mu bimu ku binafuyo obufumbo bwaffe kyekyo. Munyigagana n'omugana nti omusonyiye waitawo ennaku nakola ensobi endala ate otandikira kweri enkadde gye wasonyiwa noonenya ekyo kinafuya obufumbo era kibutta kibi nnyo. Oba osonyiye oba osonyiye watogenda kusonyiwa omugezi sikusonyiye mubeerewo nga muwangala mufumba mulya mwebaka naye nga tomusonyiye. Naye kasi omugana nti nkusonyiye omu ku babiri kasitaga nti nsonyiye khalas omulyango wa muggale okkirizibwa omusonyiwa naye kitegeeza nti wa Allah omusonyiye. Nam okkirizibwa omuntu olamba namateeka aga shariya si ag'ekizungu ag'ekiyudaaya yenna ate ag'ekiyudaaya ate gwe gasinga n'obuzibu. Negakutana n'ogenda ku poliisi mbu omukyala namukute n'omusajja baga tulina n'ebyokukola bingi ate otozamu ebyo oli omusajja owaayo luli lwali lunaana kati bawe zadda mu meka zaali lukaaga oli akuliirira singi lukaaga kati nibatwala ku lunaana bayongezaamu bajeti empya abenzi babongeza kusanga limu k'omusajja osasula singi lunaana luli lwali lukaaga era bwakuwa olukumi nga balansi wange aluwa kati ng'olina okunoonya ebibiri woonoobijja. Naye bwe kakutanda nti ogenze mu mateeka wabula agamateeka tetuna gagendamu waman lam yahkum bima anzala llah fa ulaika hum lfasikun, oyo yenna atalamuzisa mateeka Allah ge yassa abo be boonoonefu. Ate mu aya endala nti fa ulaika hum lkafirun, be bajeemu bakafiri. Olekewo amateeka Allah ge yakuteerawo odde ku agawandiikibwa abatamiivu agawandiikibwa abantu banna abasobye enkya n'eggulo abamu basulanga mu birabo bya mwenge enkya ne bagenda ne batula ne bakola simanyi penal code simanyi ani. Olekewo bya Allah odde ku byabatamiivu Allah kyavaga nti waman lam yahkum bima anzala llah fa ulaika hum lfasikun fa ulaika hum lkafirun. Nekino nakyo kikulu bw'obanga olaba nti musiramu munno oteekeddwa mu musibisa nam fuba nnyo okulaba nti musiramu munno tagenda mu makomera gakikufaaro
oba sonyiwa musonyiwe wakiri oba mutwalibwa amir oba wa imamu okusinga omuwuliza mumakomera g'ekikufaafa asale nga talina wuzu ekidoli kiri wano wono wasalira bamukuba kibooko bamusamba ewali ebikola ebyobuseegwe ebibononefu kiki mbumbanje emitwalo asatu bamutaddeyo wiiki asala talina wuzu ekyo ekidoli wekibeera bweokunkumula waba wakadomola konabisa yinga okasabaani okusaba obusobola akadomola kawuzu kokeejo ezo nsambageri ne batuni ani gwobisaba bwoba osobodde obutasibisa musiramu munno fuba okulaba ntagendayo kubanga eri nkola yakikufaaru kiyudaaya eswalaze zokka zokka tunulira eswalaze kubanga olunaku lumu bamu eswala ttaano ayete kizibu okumalayo olumu omusajja wattu asale nga talina kiki kubanga ye alina ogisaala era olumala okunkumula wali ng'asiba bulungi engoye ng'atayama maawo ng'asaala naye nga ekiduli kiriwa salirawa tulifena sawa Allah tunywezi jamaa tusaba Allah tabaraka wataala tulimu obwangu obulamu buno obwensi sibwe buli awo nti bwangu naye atunywezi amateeka g'ekiyudaaya bwoba ogenze emateeka ga kiyudaaya ebansobi gaveemu okujjako nga ekikufaala amateeka g'ekiyudaaya nga gwe muli naye mu musango si musiraamu naye oba musiraamu esinga obulungi mutwale mubafe ab'obusiraamu ba amiri ba imaamu bwona ogumikiriza Allah ajja kusasulamu ekirungi bwona ogumikiriza Allah ajja kukusasula olubeerera buli lwetugumiikiriza embeera yonna Allah akusasulamu embeera esinga obulungi tugende nti ekisookera ddala mukuba nti abantu bagenda kukola emirangana wateekeddwa okubawo nga waliwo red hand obujulizi obwenkukunala ekyokubiri bwoba osazeewo okusonyiwa okukkirizibwa osonyiwa naye wa Allah tetugaa nti abasonyiyiddwa ekyokusatu lwogenda mu mateeka agafa g'obuisiraamu manya bikuvudde mu ngalo kati ate olina kuwuliza kiva eri mukulu si kutuukayo nti ati twagenza ogera bwe tutine twekuba mu mutima bikomaawo fayiro tuzijjaeyo kati amala otutuuka ewa kaadi waffe munnamateeka agenda obiyimiriramu oba tukyajjayo musango tulifena singa omu ku babiri tumaze otutuuka wali babiri ono mukyala nomwami ani aloopa nti omwami yagamba nti yasanze mukyala we n'omusajja omukyala tumubuuza nti ono byayogera bimanyiko ki nti aa zampayira sina kyemumanyi ekisookera ddala awo kaadi waffe abayimiridde mu musango guno kusooka kubuulirira bantu bano so sibaga nti katugenda kolimiraŋŋana kubanga abamu n'ekikoli mutakimanyi wallahi muti allah tabaraka wataala bino obulamu bwensi bwakulekawo abasoosa mu targhibu wa tarhibu okubagazisa okutya allah tabaraka wataala n'okubewaza obulimba n'okuwaayira kubanga kuyinza okuba kuliko awaayira oba kuyinza okuba kuliko eyeegaana tetugenderawo mu leani mu kukolimiraŋŋana hatta abamu abafiqihi bakugamba nti olaba baganye batiredde okulayira bagabe baddeeyo banadde enkya bwe kiba nga kyabulaba eri bombi kirola kaadi ateekeddwa okuba nga ina n'ebisulo wasuza abantu gwesula wano gwe ddayo ojja kudda enkya gwe ddayo ojja kudda ddi kubanga baba nga kituufu ngaomu yasanze bune mu bwenzi basobola gisulamu ne bukya oba obaweereza kwetemula omu tumugjeko tuweeku wetumusuza omunala ddeyo asula ekayibwomu anadde enkya tetutandikirawo na mateeka nti kati mutandike okukola emiragana mugenda kwogera bwe muti mwatule kino n'ekiri n'ekiri aa tutandika ne mawaidha sokubawo amawaidha n'ekigambo leani bakimanye nabiki ebigendo kivaamu kubanga kasita mumala okukola emiragana muba mufuuse haramu abadan abadan tumba temukyakkirizibwa kuddayo kufumbiriganwa mmwe ababiri ku nsi kuno min almuharamat almuabada oba abamaze okuyingira mubali haramu
waliwo abali haramu abadan abadan nga bo oluberera tumuwasa abamaze ofuuka nga maamawo nga sisitawo nga muwalawo kubanga wal haramu abadan abadan wanabafuse haramu min almuharamati almuabada bisababi abayingidde mu bwa haramu bw'oluberera nirwa nsonga si musaayi bali bali haramu lwa musaayi nam bali haramu lwaki mama alharamu gw'okumuwasa lwa musaayi sisitawo alharamu gw'okumuwasa lwa musaayi muwalawo alharamu okumuwasa lwa musaayi waliwo bali haramu okubawasa nga bali abadan abadan lwa nsonga nga nazaalawo alharamu abadan abadan bisababi obwa haramu bwe bujja lwa nsonga nafuka haramu kubaki wawasa muwalawe nam nono almulaana abakolimiranganye abafuse haramu omuwasa lwa nsonga yokuba nti mwakolimirangana si lwa musaayi tewaliwo karaba tewaliwo luganda lwonna luliwo musaayi nti oba musaayi guguna wabula ekiriwo kyeki waliwo ebyagwawo twagenda obimaliriza omuntu oyo ngaafuuse haramu min almuharamati almuabada alharamu abadan abadan yoyo nga mukolimiraganye tusuubira okuba nti omuntu akutte mu musango guno alina okuba nga manyi fikihi eyenkaniddeawo tatandika butandisi kusumulula kintu mpaka nga maze okubuulirira timuli wano mwogera mwagala kukolimiragana naye obufumu bukoma wano leero era bwe bamala okukolimiragana tuweerezaako ababaka baffe ne bagenda eka ne baawula buli omu najjamu ebibye tebakkiriza kusula bombi bino byaliwo ku mulembe gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye olwakuba ateeka lumanyire yaliwo omukyala yali akiyimiriddemu gwe basanga ye yiwakana naye ng'ate mu maaso galiko gye yali yewakanira nga takimanyi nti ate kagezi munnyo kubanga ya ali maaso ga mukama waffe sallallahu alaihi wasallam bayamusanga ava musajja watu mu ntende agenze kupakasa bafune ekyokulya ono tinakola obunnanfuusi bamu yamusanga namutwalewo omubaka sallallahu alaihi wasallam namuloopa nabbi naga bamuleete sallallahu alaihi wasallam yamuleete omukyala nababuulirira nibagana tuli redi nibatandika nga omwami alina obujulizi omukyala nga nti oyo omwami ampaayira nze sinabikolako kalumanywera we yava omukyala ono okulayira omulundi ogwokutaano anti buli mwalayira emirundi etaano etaano nga bwe tujja okulaba mu maaso insha allah bwe yatuka ku mulundi ogwokutaano ebigambo ne bikambagga olulimi nga telutambula naddamu n'asinziira aleete wallahi billahi tallahi oyo omwami ampaayira wabanga byayogera mazima ekikulimu kya allah kimbeereko bwabanga gayogera oyo mazima nti yansanze ekikulimu kya allah kimbeereko emboozi eyo yali emulemye okwatula nabbi nabagamba nti mutunire nnyo omukyalo oyo embeera ezigenda okuddako kubanga yali akimanye nti amulimbye yewakanye buki yamubuulya nti totya kuswala tewali kuswala mateeka ga allah timuli kuswala oba kibaddewo kkiriza tugende ku kirala kubanga ate kyalle aano okukolimiraga bino bikolimo kugoba mu kusaasira yagana nti nswale nakiteekawo naye ate oluvannyuma eduniya yamufundirira nnyo nnyo narutadda nava mubamu olutadi nafuuka lujuuju olite kali ate nga amazambi gonna gakola kyere eyo gye yafiira eyo kubanga yeyesabira ekiki kikolimo ate nowaliwo n'abazadde bakulimira abaana abamu babakolimira naddawo nakolimira omwana we nga ali accidentally naye nga tamanyi byayogera ali mukukolimira mwana gwoliwo olabayigaoliwangala nanigwe mu nsi muno togenda kufuna mirembe gwe mwana we kankubuulire mwana wegwe wozala omugambo ebyo mbwamunyiziza katumala okwazina insha allahu taala wabihi nastain wabat okukolimiraŋŋana
kuleetera abafumbo bano ababiri okubanga bafuuse haram abadan abadan, oluberera n'oluberera nga tebakyakkirizibwa kuba nti nga tebakyakkirizibwa kuba nti baddamu okuba nti bafumbiriganwa oluberera mu mbeera zaabwe zonna. Amateeka gasigadde tujagalaba muwikyejja biaunillahi tabaraka wataala, era tujja kulaba ne alfav ezikozesebwa mu kuba nti bakulimirangana n'abajuliza ababeerawo, kubanga bateekeddwa okuba nga waliwo abajuliza bagenda okujulira ensonga eyo ng'egenda mu maaso insha allahu tabaraka. Tugendeko mubibuuzo bitono wano insha allahu taala. Naam, tubali tukubonye ku kyokuba nti abazadde bakulimira abaana, omwana Allah mukuwadde kirabo, ya ayuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, mu aya eyo Dr. Abdurazaq Albadiri byali yogera ku aya yagamba nti Allah tugende nti abange mabakkiriza mutise emyoyo gyammwe omuliro n'abantu bammwe, naye yagamba nti ekisookera ddala gwe kennyini gwe n'okusooka okukola ng'eddiini bwekulagira, binaakulema totegana, omwana totegana, bwobanga gwe kennyini weeremeddwa gwe okukola eddiini byekugamba, woonaosobola ate oli omugamba na olina kubudaabuda bubuzibuzi mwana mu nsobi kubanga gweomutereeza simukulimira nti ombonyabonyeza nawe oliraba owe okulima, ate nga jjukira nti edduwa y'omuzadde naddala embi emikisa gy'okukwanukula giri 9 ku 10 si nnungi, kubanga singa nennungi zaali zaanukula tewandibadde yabeera bubi, buli omu omuzadde wamwagaliza biki birungi, naye edduwa embi sekendi busekendi emaze okuyitamu togezangako, okujjako nga mukaseera wogitereddeyo nga mutuufu gwe mulyazaamaanya si mwana, kubanga ate waliwo bazisaba naye ngaate yemusobya niyo omwana alina okusobya muto kyalina bingi byayitamu bingi ebikyamutwala. Naam, katugende mubibuuzo. Nagamba Sheikh, salaamu alaikum warahmatullah. Singa omukyala muwa mahari agasukka gansabye gonna, bwe tuba twawukana aganziriza gonna genamuwa genasussaamu? Bwe twali tusoma ku mahari twagamba nti byonna byotwala ku buko, friji, radio, emotoka, omuceere, sukaali, mafuta, sabuni, enyaanya, byonna mahari, kati byonna bikomyewo. Omuwendo guli gwokka gwe yayogera gwazza wadde gwasusamu. Twefena baba yagaa nti amahari 5,000 gwe n'omuwa 7 azza 5. Agamahare agogeddwako awo Quran getegeeza, naye byonna ebitwalibwa ku bukodomi eri gyogenda okuwasagaba maki, kubanga babuuza nti byonna byonna ebintu babireese ku lwani nti lwaniifa bagulaani wano aniifa ono bamutwale gaba mahare. Naye kirala ebintu bingi ebibeerawo nga wakati w'omukyala n'omwami mukwano si byonna nti bidda, hatta ne mukumwogereza wano nga tonnamuwasa nga tannasalawo okufumbirwa n'ogula kasimu n'okamuwa n'ogula hijabu n'ogula engatto, singa bushenkya naga tajja kufumbirwa togaa nti komyawo kubaseeya bikusaba wali weegula ng'omulimbalimba akukkirize omusendasenda naye n'alabuka. Naam, wali omukolaki era kiri haramu muga nti nze buli kimu kye nnakuba kikomyewo wano watugenda kumufumbirwa, okujjako nga tewali tobimuwadde kubanga waliwo bagamba nti ogira ovugavuga mweyo moroka ogira otambulirako mweyo tulabe ekiddako, ogira laptop eyo ogira okozesaako tulabe ekida, naye bwogamba nti bino birabo byo mbikuleetedde khalas bibye si byonna nti kati ate enankani yange emaali yange gikomyewo. Naam, nagamba Sheikh, salaamu alaikum. Imam, koona ku mateeka agallo okusoma diguri mu mateeka agallo agabayudaaya. Omulala agamba Sheikh, salaamu alaikum warahmatullah.
omukyala bwanaba janaba n'atatobya nviirize n'asigako obusizi kikkirizibwa? Amateeka agallo tetulina buzibu okugasoma ebbanga lyomala ngaotegedde Quran ne hadithi, kubanga ensi mwetuli bweti bwefaanana. Kino kyala tukitegere bulungi, ensi yaffe mwetuli waliwo fatwa zibayisiza zibafulumya mu nsi ya Saudi Arabia nga tewo ntituza zifulumya, kubanga jjukira nti bafulumya fatwa eyo mu nsi omutali mu kereziya wadde kanisa. Tulifena tojja kugisitulayo fatwa eyo giteeke mu nsi nga guno omuzikiti eri kyaki, eno yabalokole, eno nankani, eno katholikisi, bonna byonna biri omu, ono Simoni ate muliranawe ye imaamu. Tulifena buli wali omuzikiti wano waffe wabawo kikyaki ekiriranyewo. Kati waliwo amateeka agamu getuddirizaamu kulwaki okusinziira gye tuwangaalira. Ekyokulabirako mu Saudi Arabia tokkirizibwa kusoma mpapula z'amawulire nga bakubyemu ekifaananyi ky'omukyala nga tabisse feesi, kiri haramu, bamasheikhi baakigaana. Kale eyo fatwa gireete wano okubuukedde waffe, baganye feesi gyagambye nga tekuliko kabikako bwe kati feesi yakiganye. Tebezaamu n'empapula zaffe wano nga bw'ozimanyi n'ebifaananyi ebizifulumiramu. Fatwa ezimu zifuluma abazifulumya okusinziira ku nsi mwe bali erina pasentegi kyenkana kiri mu mateeka ga shariya, tosobola kugisitulayo n'ogireeta bukolokolo n'ogikubawa. N'endala nyingi balina fatwa zaabwe nga zirina kusigala eri, bw'ogireeta wano gwoba omulalu era bagaa tobaba nomu abajjewa yarabbi ate ekyo oyinza otya okukyogera? Kati amaduuka nga adhan kasawulira adhan kasaga nti Allahu akbar Allahu akbar, aba bamaze okulonda ebintu babizawo buzza tiri kusasula. Mumaze okulonda muzze wano okukawunta musasula essente, nowulira adhan teeka buki wumuza ugendo osaale. Eyo gireete wano nga gubadde mu dduuka abantu bazzemu bamaze okupanga tailes bamaze zisa bazitwala kusasula sente mbwa azinyi balidda tumalira ebiseera. Naye era bane bali abantu babyetwogerako bwateekawo ebintu binaagira n'asala bwadda nga bijjawo ng'asasula. Kati waliwo fatwa ezimu kane nga okusoma lero tekirina buzibu. Ekyokubiri ekya janabba, abakyala basiba enviiri zaabwe, jjukira janabba eba on daily basis. Okusumulula enviiri zino amazzi ne gatuuka ku buli kafo kyandibadde mu kubeera mu mbeera bbiri, mu kunaaba olunaaba nga avudde mu kuzaala olwa nifas n'olunaaba olwa haiv, kubanga zo zirwawo okudda. Nifas zembeera z'omukyala nga maze okuzaala era abatasaala, haivu zembeera z'ez'omwezi, naye janabba yebawo dde tudde na so abanga agenda kunaaba luno olunaaba oluva mu haivu atukule, awo enviiri zonna zisumulule tasimulako busimuzi. Wallahu alam. Nezi nabe bireza nifas ne haiva asumulule enviiri zonna buli katundu ku mubiri katufuna amazzi, buli luviiri lubenga lufunya amazzi eri gye lutuula mu wansi ku mutwe. Naam. Nagamba sheikh salaamu alaikum, kikkirizibwa omuzadde okuketta ku baana be wadde bakulu okugeza nga okukebera mu suitcase zaabwe? Nagamba omwana talinaako privacy. Oya nedda omuzadde akkirizibwa bulungi nnyo okwegazaanya mu bintu by'omwana we, bal n'okusukkaawo, kubanga omuzadde gwe n'okulonda emikwano omwana we anaabira nabo, n'omugamba nti mutabani wa haji gundi oli omumanyi wemmanga nti toddayo kuzanya naye era kendi kusanga kibooko. Olongoozudde nti abaana bali balimu embeera enzibu, gwe by'otendeka by'omuteekamu bali bajja bimujjamu. Ekisenge ky'omwana wo olina okuba ng'okiyingiramu nnyo. Privacy ebeerawo nnyo naddala mu kwambala, mukuba nti talina mukunamira, naye bino ebisigadde byonna omuzadde alina okuba ngaali open eri omwana we, n'omwana ngaali open eri omuzadde. Okwera mu kesi ye tekirina buzibu, kubanga kiba kitegeeza omwana ono byagala okukweka bimenya amateeka ga buki ga busiraamu. Ebbanga n'amala nga tamenyega amateeka ga busiraamu ate n'aba muvunaana ki? Asanzeemu Quran, kino sahihi Bukhari, nga ddawa okuvuna nti ate Bukhari ekola kimu
kati byagala kweka bibigano zembe bugana ngo ubugali mpitawa byagala kwekamu nam nebifananye bibaba kubanga bali eyo kunanka nibyo busego bono geno cheto labo otyo omwana no byasaba mbu abiri ni privacy byagala kukweka ate bimenya mulika gabuki ya busiramu amakuru omuzadde waba bigudde ko nabigano omwana we ate shadiye bemuvunanira bwa gwe muri mu gomuzadde wanaba tambudde bulungi ne sharia tajja muvuna sibwe guli asange mu Qur'an mu sweet case amubuze akana na katano mvuzi ngo muzadde omutwe gufunye obuzibu era isena buyisanga lo maso ti alhamdulillah manange tayimiridde ubyo bayina Qur'an kine kitabo kya darasa mawandika yirimu ye jasomye niyo bagala okusaba abafuna kakunankani abaana bali kuba kukola emizi bakweka ebyobuno ni fumu nam fadal soma bibiri nagamba bweba okuba kwekolimira nono gwe bakwatidde mu kikolwa akirizibwa okolimira oli amusanze onaga tayammam esala kabliya ne baadiya bwekuba kwekolimira kakati atondi bamukolimira akoze eki wanu waliwo okukolimiragana ku bantu babiri ekituufu waliwo okukolimiragana kubanga otayinza okuba awaayira ayinza okuba akola ki awaayira babanga badde amuwaayira onoekikoli mu kiba kigenda wooli ekikolimi ekyo kigenda wa muntu omu ku babiri tekigabana aba ali ku mazima tekimukwatako kutekeddwa okubanga kuliko omu nga yayenze nga yewakana bwewakanyi oba ng'onaawaayira muwaayire oluusi ayinza okuba nga amuwaayira ye ngaakakasa obujulizi era kiyinza obutamukwata twala bano kisa ya umar bnu alkhatabi radiallahu anhu waarda n'omukyala yayina olubuto nga batabaddewo myaka ebiri bino byetugenda okupakasa bino ebweru kyala amuleseewo myaka ebiri taliwo yagenda okudda omumwaniriza nga olubuto lukulu namugaa ngenda kulopa wa amiri amiri ye umar bnu alkhatabi radiallahu anhu waarda namugaa amuleete nambuza nyabo oluto lwani nti lwabaze oyo amaze ebbanga kinga taliwo myaka ebiri ekyo kijja mu bwongo ojja kumbuulira nanyinirwo ng'obujulizi bwonna bulaga nti si lulwe naye nga te lulwe kubanga yagenda okugenda nga luguddemu ate omukyala asobola okuba n'olubuto emyaka egisukka mu ebiri tuli fena obujulizi bwe baayinaawo bwonna nga bulaga nti omukyala mulimba era nga ye omwami akakasa nti omukyala mutambuze yagenze nakola ebyobono nefunga siriwo nafunirayo oluhi olubuto nzimaze emyaka ebiri siriwo ate lwakyawa n'olubuto olukulu naye muadh bunu jabal radiallahu anhu waarda imaamu lulama nagamba umar bnu alkhatabi nti omukyala muleke amale okugenda okuzaala omwana oyo anaamala okuzaala dde twagenda okumaliriza nga omwana wa musajja yamwezaalira wuwe era umar baba wantende ebirabo kati obujulizi olusi bujja nkunalaba alina obujulizi oli yatambudde era singa kiba bwe kityo ateera ekikolimu tekina gwe kikwata n'ogwo kubanga n'obujulizi bwalina bulaga ekyo ate oli bambi niyekikoze n'ekinasembayo barakallahu fikum ekyokuba nti tayammumu esala eswala ezo tayammumu kyetakola kwe kuba nti watayamamye ku dhuhuri asuli netuuka noga nti nze nkyalina tayammumu yange kansaali ndala olina okuddamu noba tennakuggwako wuzu giwasaazizza eri naye nga yadde yatayammumu nam tewangala kuva ku swala eri neyegenda nesala eswala ki okujjako nga zombiza kaseera ako nga bamusafirini abali musafari ngaogenda zigatta newe bwanga buli mweri mu kiseera kyayo buli swala ddamu otayamami onagamba omukyala bweoba wakola obwenzi naye nokola tauba bwakolima ekikolimo kye nakyo kikosa omulala agamba shei salaamu alaikum okkirizibwa okuwasa omwana w'abantu bo abalala ng'ogyeko oyo gwozaalibwa naye
saba Allah tunyweze tumegwa mbikola bya bwenzi jama bibi nyo bibi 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 abantu baba kudde mu bwenzi gati chikoli mate chivao chikoli musimanyiwe chivao bwakoli machinkwa ata uwa eraddi Allah basu alese mbeera sheitan neba limba limba nemuga mu busegu ekidda ku batawuba ekikoli mu chikola ku bafumbo boka abawo ewa muhalal ekikoli mu chikola ku abawo ewa mateka go busilamu so si wakaba ku somero nokateke wakanikana ko kufumba kati ne mukulangana ne mubeera mbukati ati tukene tukolimirangana a teke do kubanga obufumbo bwa halal okuvira dala ku ntobo yabo ne kati byatibi no byabuza ko bilala bonna bali mu nsobi na kiwade singa kye kibala ekyo kuwasa sikitegedde yangu obuze katusembeyo kino jama assalamu alaikum nafirwa tata wange anzala era ne mamangu omuto Nafirwa tata wange anzala era ne mama wange omuto naye yafa omukyala namba 2 owa tata naye mama wange anzalira ddala ye wali mulamu era tasulanga na tata wange mu maka gano bombi abagenzi we baali basula ye yalina amaka agage gy'abeera tata bwe yafa nannaamira okumusikira era nampa n'ennyumba ye n'ebintu byamu byonna n'obuliri bwe n'engoyeze zonna na buli kimu Sheyi mbuza obusiraamu bunnamula butya nambemu nzikirizibwa okuwasiza mu maka gano ekyokubiri nzikirizibwa okukozesa obuliri bw'abagenzi mu nsonga z'obufumbo namba 3 nzikirizibwa okusula mu kisenge ky'abagenzi era n'ekifuula ekisenge kyange nga sirina kyenkyusiza mu buliri bw'abagenzi neyanziza nnyo sheyi okuwabulwa nga sinakola zambi lyonna sabonzire mukuwanvudde wala Kakati ebbaluwa muziwulire za radio size ezo ebbaluwa esiri okuba ku radio eziyigiriza abantu okukola shiriki omulimu gweza ebbaluwa kuperereza abantu kugenda mu shiriki era bwogenda okumaliriza bwoti ngaagimala nti nagenda womusawo ogundi eno esimu ye yeyanzijako ebikwero kati nono olusi ono agenza okulya ebizibu byasoma kuli ate naye abirina akasimu lukagaba ngaakolaki nga niye agende eyo gwe mulimu gwebyo ebibaluwa byebasoma ku maradio nze kyentegedde mu byono ayinamu embeera z'ekiganda nti ennyumba tata omwe yali oba mwe yakuzaalira oba mwe yawasiza mama wotogibeeramu towozaaliramu baana kyendabyemu mu bigambo byonna byonna byayogedde mulimu nzikiza okuwasizaamu kubeeramu ennyumba eno waffe mushere tutulinako obuzibu na ennyumba yo tatawo ayinza okuba badde asulamu ne mama wo ne bagikuwa newakubirako n'obuliri tewali buzibu mbw ate ojja kankana ojja kubatta nga luli tewabatta ezo itiqadat lbagandiya nzikiriza zabaki z'abaganda tolinya ku buliri obwo tokolaki kati abaana ennaku zina abavubuka bafuna obuzibu ennyumba nga bwemuzimanyi ebina biro biri mu nnyumba omukadde maama bwajja okukyala ate balina omufuna jana nabira wabweru mbu kintu takinabiramu nebba afe ajja funa obuzibu ebyo byakishiriku ebbanga lyomala nga obufumbo buli halali obubwo nobwo bali bwali halali ennyumba togiwambye buwambi siga nti olidde mali yabamulekwa banno temugigabanye yabafudde guno gyeza bwezza n'ekitanda n'omufaliso n'engoye byonna hatta n'eza maama wo omukyalo w'okuzambala tewali buzibu kubanga kasi omuwasa abaamumaze n'omumuzaala amwezaalirako ennyini nawe okwambala eza kitaawo ziriku kaki okugenda mu buliri bwa taatawo obulimu kaki okwambala engoye eza sezaalawo ovaako ki taatawo abaamazire okukuzaala awo sharia wonna yagonzawo bugonza tewali buzibu pozi nga mulimu obuli azamanyi olaba okwese ne bwe kibanga ffe bwe tumanyi mu buganda nti togira buliri bwa kitaawo tobulinnyako tobukolaku bwo totwalako omukyala ffe sina buzibu subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka waatubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi